Minisitule y'ebyobulamu mu ggwanga efulumizza alipoota eraga engeri sigala gy'akommontebwa mu ggwanga ssaako n'abantu abalina endwadde eziva mu kufuweeta sigala. Alipoota eno esomeddwa akulira ekitongole ky'ebyobulamu kyeyeeranira na bangi ku kitebe kya minisitule mu Kampala era bakizudde nti omuwendo gw'abantu abafuweeta sigala gukendedde wabula ng'abantu abalina endwadde ezeekuusa ku sigala ate beeyongedde. For many diseases and is linked to 71% of lung cancer, 42% of chronic respiratory diseases, and about 10% of heart and blood vessel diseases. Alipoota eraze nti omuwendo gw'abantu abalina kkookolo w'omawuggwe aleetebwa sigala guli 71% mu nsi yonna ku buli 10 era ng'ababulina bwava ku sigala. Alipoota eno era eraze nti mu nsi yonna abantu obukadde 6 be bafa obulwadde bwa kkookolo ssaako n'emitwalo 6 nga bano kkookolo w'ataba bamufuna oluvannyuma lw'okuwunyiriza omukka okuva mu sigala afuweetebwa abalala. Nearly 6 million people worldwide, including 600,000 non-smokers, exposed to second-hand smoke. So you can appreciate why the woman was chasing the husband. Wano mu Uganda era kizuuliddwa nti abantu abakulu bavudde ku sigala kakati abavubuka bye basinga okumufuuwa. Although the Global Youth Tobacco Survey 2011 shows the trend among the youth is upward, with 17.4% of youths using tobacco. Bino bijjidde mu kiseera ng'ensi yonna yeetegekera okujjukira olunaku lw'ataaba olugenda okubeerawo ku ssaana eno mu nnaku z'omwezi 31 omwezi guno. Omukungu okuva mu kitongole ekiwooza omusolo ekya Armstrong Fiakira agamba nti sigala asinga okuba obulabe yakukusibwa okujjibwa ebweru w'eggwanga okuleetebwa wano. Mu buufu obw'ebyobulamu abakyala 48 balongoseddwa obulwadde bw'okutonnya kiyite fistula mu Lungereza. Okulongoosebwa kubadde ku ddwaliro lya Hoima Referral Hospital nga kino kikoleddwa abasawo abakugu okuva mu malwaliro ga gavumenti ag'enjawulo. Dr. Ian Tomusima okuva mu ddwaliro lya Hoima ategeeza nti abakyala mu kitundu kino balawanyizibwa nnyo obulwadde bw'okutonnya nga kino kiva kuba nti abakyala balwawo okugenda mu malwaliro. Nga bengambye abaana babeera batto nga tebasobola kukola ki kusindika mwana naye abalala obukoosi n'abakulu walaba nga ki nga baluddewo okujja mu ddwaliro gamba n'asanga ki ng'omwana aluddewo okufuluma n'akosa akawaggu. Akulira abasawo abalongoosa obulwadde bw'okutonnya mu Uganda Justice Baragaine aregeza nti balina okusoomoozebwa okw'enjawulo omuli abeerimbika mu kujjanjaba abakyala ekintu ekireetedde obulwadde bw'okutonnya okusajjuka. Balina ekizibu ky'obulwadde buno obuva mu kulongoosa obuva mu ng'abaana abalongoosa ebizimba fibroids kubanga tulina abasawo ba quacks abalongoosa baana balwadde ate tibaligalina colleges balongoosa mu bulwaliro obwo obutina obungi. Asabye akakiiko akakulira abasawo okwongera amaanyi okusunsula abasawo okulaba nga lwanyisa ab'empewo. Peace Navuga ne Aida Nakazi okusakidde gwe lino kwa Bukedde TV.